Abakulembeze b'ekira bakwataganye bannannyinizi w'woteeri n'ebifo ebisanyukirwamu ne batuula ne poliisi okutema empenda ku ngeri gye bagenda okunywezamu ebyokwerinda mu biseera bya ssekukkulu ssaako okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Olukiiko lugattiddwamu okusomesebwa ku byokwerinda kuno kukoleddwa akulira poliisi y'ekira Peter Nkulega ng'ono asabye bannannyinizi w'woteeri n'ebifo ebisanyukirwamu okubeera abeegendereza kubanga kati abakozi b'ebikolobero batandise okwenyinira ebifo byabwe. Tubawo obubaka bw'okugamba nti babeere beegendereza nnyo mu bantu be basuza buli mu nsonda, eriiso lino libeere eriiso ejjujja ennyo eriraba buli kantu konna era nga bateekayo endowooza zaabwe olusobole okulwanyisa embeera zonna ez'obutujju mu bitundu byaffe tuyite mu nnaku zino enkulu nga tuyiseemu mu bulungi. Akuutidde bannannyinizi w'woteeri okwongera amaanyi mu kukungaanya ebikwata ku bantu be basuza. Basobole okukola ekyo kye basaanidde era bakitegeere kuba oluusi oba oli awo baba tebakimanyi oba bakimanyi naye nga bakyerabidde, so ffe okusalawo nti tubeere wamu tusobole okwejjukanyaamu basobole okutuukiriza bye balina okukola naffe tuze olwo emirimu gyaffe gitambule bulungi. Bano era basabidde omumyuka wa mmeeya Betty Naluyima okukuuma omutindo ku wooteeri zaabwe n'okufaayo ennyo ku buyonjo. Nga bwe tuzze mu musomo guno ogw'okubangula abantu okwongera okuba nga bakwasaganya ebintu by'obulamu n'ebya security yaabwe, twongera okubategeeza nti abantu abalina omuze ogw'okuyiwa ebizizzi ne bituyiikira mu makubo ne biba nga bitutawaanya bannage mulekere awo. Basabiddwa n'okuwaayo emisolo egyabateekebwa ku gavumenti kisobozese ekitundu okukola emirimu egikulaakulanya. Twagala okubategeeza ekiratta buli kanso okusobola okukola emirimu n'etteeka zitagira ng'okukola enguudo, okuyoola kasasiro, ebya security kyetaagisa ssente. Ssente ezimu zetwetaagisa okukozesa emirimu egyo zirina kuva mu woteero takisi. Poliisi bayigiriza ne ku ngeri y'okulwanyisaamu omuliro singa kuba kukutte ebizimbe byabwe. Decent Segujja yakusakidde ggwino ku lwa Bukedde TV.